bali ku YouTube channel Geoffrey Finisher kali nga mbalaga sofa omulimu we gutuuse nga wali eri tuli corporate naye nga tusibyemu biimu awo tuli corporate kati wano nga tuto tukwasaganya nawo wali kwambuka corporate naye nga bino ebisenge biri ku window level ebisigadde nga mubiraba kati eno plan already ginali mbagambye mu video eri uploaded sofa nga nabagamba nti eno shade emiryango gigina erino ddiiro n'ebisenge bibiri kati ogwo omulyango guyingira mu master bedroom kati gwe guli oguyingira nagwo mu minor bedroom gwego kati erina eddiiro kasitowa omulyango gwa kasitowa gwego kati nga mbalaga shade eyo shade yaffe kati gwego lyeri eddinisa lya sitowa neryekisenge liri wali kati erya shade eryeddiiro liri ku shade kati eryekisenge ekirala lirino wano eddinisa kati wano nga tuli seriously tuzimbe eno nga tuli waggulu tuzimbe eno manju tutambuza sofa we wana wali complete eyo plan y'ennyumba yaffe by subscribing more and liking video zange gyeziri already YouTube channel Geoffrey Finisher eyobuwanvu bwa standard house nga bweri plan zonna tuba nazo plan ki gy'oyagala okuzimbibwa